Jjako akawuuwo. Abasuubuzi abakakkalabiza emirimu gyabwe mu katale k'e Kyusa mu disitulikiti y'e Luweero bakedde okuzinda woofiisi za tawuni kanso nga baagala baddizibwa emidaala gyabwe egyaboyeddwa mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Bano abadde tebasalikako musale olubadde okutuuka ku kitebe ne beesogga ekizimbe omubadde ebintu byabwe ne batandika okubifulumya wabweru nga wano poliisi eyitiddwa bukubirira okutaasa embeera. Basalawo okwetandikirawo bizinensi zaffe ate babikwata babitwala batulanga ki? Abasuubuzi bagamba nti tebaweereddwa kakisa konna era ng'ebintu byabwe bingi ebyonooneddwa nga kati tebamanyi kyakuzaako. Bafunye okusoomoozebwa obudde ekiro ekikeesezza olwaleero oluvannyuma lw'okunkubira essimu wakati w'essaawa 9:10 nga basitudde ebintu byaffe emidaala ekikyusa nga bagitwala mu bifo bye twabadde tetumanyi. Nina abaana 5, nze taata, nze maama, ebintu byange byonna babitutte, siina kye nasigaza. Abaana 5 abo ngenda baliisa ki? Meeya w'ekitundu kino Posarabwa ategeeza nti tewali nsonga y'amaanyi nnyo mu kino, wabula ng'abakola bino agamba nti babitabiikirizaamu byabufuzi. Ne batuukirira kyaki ne tukkiriziganya naye tukole akatale wano ffe nga tawuni kanso twakkiriziganya akatale kabeere wano, atayagala genda eri ajje mukano abeere wano. Kati bano babizza mu byabufuzi, abawagira NRM bo bagenze teri poliisi ebatutte, nabano ne bakola akaabukekano era nawano tubakkiriza okubeerawo nga teri n'omu abatataganyizza. Salabwa agamba nti ekikolwa kino kyakubayamba okumalawo obwegugungo wamu n'okwekalakaasa okubadde nga kubeera mu kitundu kino. Wabula ng'abo abaana boolaba tubagoba ku luguudo, tubagoba mu zibbuca wali buli kwekalakaasa kwonna okubeerawo basimbuka mu bbuca ezo ne mu butale ne bakola obwegugungo. Buli mmotoka obwegugungo obubeerawo bwe balaba UC bajagala kugyokya bookya, bo bagamba tebagala kulaba Pulezidenti Museveni kikyusa wano. Lumu bakwata pikipiki ya poliisi ne badduka bookye ne poliisi pikipiki ne bagyokya. Ye ssentebe w'abavubuka mu tawuni kanso y'e Kyusa Ramadhan Ssensambo asabye abavubuka okukozesa omukisa guno ogw'obwereere basobole okulwanyisa obwavu. Nkunga abavubuka bonna mujje tukole, ekifo omusajja tuwadde kya bwereere, mujje tukole tulabiye famire zaffe, ebyobufuzi tubiveemu, muve ku luguudo mujje tukole, abacapati abaki mujje. Wabula newankubadde nga waliwo abadde beekalakaasa olw'okuwamba kw'ebintu byabwe, tutuuseeko mu kifo ekipya ewateereddwa akatale era wetutuukiddewo nga bangi bali mu kuzimba midaala ng'abamu ku bano ekikolwa kino bakyaniriza n'essanyu. Ffe twalonda n'atuwa ekifo kino, twafuna gavumenti yatuzimbira toyireti era yatuwa ekifo nga kya bwereere. Weebale kubanga bye wasuubiza bye bino byennyini. Emyaka 20 nga Mwami Salabwa ateekerateekera ekibuga kino abantu bave ku kkubo bajje wano lwaleero. Noreen Namawanda yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Abantu basazeewo wamu ne meeya waffe okudda mu kifo.